Amanya ganze na bukenya Aisha ndi CHP omsawo asokerwako ku kyalo nga nkola ne kitongole kya Black Uganda mu byobulamu. COVID yatukosa mu kitundu kyaffe okutwaliza awamu kubanga emirimu naddala ngaffe abasawo nti yatukosa twatuuka ekiseera nga tukyasobola kutambula okugenda okujja eddagala ku branch. Mu kiseera ekyo twafuba nnyo okulaba nga tusomesa abantu ku kirwadde ekyali kimaze okubalukawo ekya COVID. Twakisomesanga nnyo engeri gye twatambulangako nga tugenda tunyonnyola abantu tukwatagana ne COVID na bayinza kumwekuuma batya. Abakyala bayambye nnyo amaka gaabwe naddala okukuuma abaana baabwe nga bali safe nga tebataayaaya ku byalo. Obubaka bwe mpa ku lunaku luno olw'abakyala nti nze ekisooka nkubiriza abakyala bannange okumanya nti obulwadde bwa COVID mu ggwanga mwe buli n'ensi yonna, bongere okwekuuma n'okukuuma abantu baabwe ne mu bitundu gye bali, abantu babakakase nti obulwadde bukyaliyo ate era butta